wadde ng'omwaka oguwedde baalemererwa watono okuwangula engule y'eggwanga ekyawa abawagizi baabwe essuubi nti omwaka guno bwe baali bagenda okuwangula engule eno. Hassan Aluwi ne Enoch Oling embeera yabeefuulira omwaka guno ne batasobola kuvuganya bulungi nga bwe baakola omwaka oguwedde. Wabula bano basobola okukola obulungi mu mpaka za Safari Rally ezaali e Kenya ate ne bamalira mu bifo eby'okumwanjo mu mpaka ez'emirundi 3 ze beetabamu mu ggwanga. Twayiga nnyo bingi okuva e Kenya era ttiimu bwe twagenda okudda okuva e Kenya performance ne zitandika okulabika obulungi nga bwe zaali omwaka oguwedde kuba ttiimu yawangula Fort Portal Rally newangula ne Hoima Rally ne Carnival Sprint. So ndaba nti omwaka tegwatandika bulungi nnyo naye okugenda nga gweyongera mu maaso ttiimu ne stabilizing nga bagenda mu mpaka eziggalawo omwaka guno ezigenda okubeera e Masaka nga 18 ne 19 omwezi guno. Bano beesunga buwanguzi obunaaba w'amaanyi kwe banaatandikira omwaka ogujja. Kigenda kuba kya a lot more fun okukomawo mu rallyka nga bwe tutegekera omwaka ogujja. So just having a fun tujje tuvuge tunyumirwe, we have good competition, omwaka tuguggale bulungi. Bano bagamba nti emmotoka yaabwe kati bagizizza bujja ate nga bagiteeseemu ebyuma eby'omulembe bye batabadde nabyo nga bavuga mu mpaka eziyise. Sam Mpoza, NTV.